Niyo nawo omulabo omukulu balunywa tumunoonyeza akayogere ku nsonga za Nobat Events. Nobat Events abamusiba ne tetwalabye ba promoter nga bavayo kubanga babako bye boogere banga bagamba munnaffe mwamusibye kino kiri. So tumunoonyeza atubulire wabula mu bigambo byagambye bo okusinziira nga bwe balaba Nobat ayinza obbanga upstairs wise waya zaakyamuketinzeemu awo okusinziira nti yatekamu mu industry ensimbi nnyingi nabo ze baamulabulako obutakola oba obutakikola nga Nobat ono tawulira boche basuubira nti omusajja okusinza ku bintu byadavuma abantu ayina ekikyamu oba obwavu bwe bwamulumye maye bwavu busuula eddala baadamu mbabadde temukimanyi omusajja yajja n'ensimbi oyo nga mpitirivu zonna ne ziggwawo ne muzirya so n'atugamba nti bagezaako okunoonya ku bantu bano abamusibisizza basobole okubanga batuulawo na round table talk naye abantu babadde bize julia tuli mu bululu abaana bali waka baddadi beetaaga okubeerako n'abaana abakyala tuba tunoonya abaami baffe ebintu we bityo so katulabe balunywa nawe oyongere okumanya what's going on with promoter ali mu komera yakwatiddwa ng'omwogezi w'ekibiina eno ensonga mugenda gyandolenga mutya okulaba nti Nobat ava mu nkomero kuba wenjogerera ali luzira nembuba promoter bamwesambye kibi nnyo ddala nti ebikwano baffe bamututte ewaawo nti ebintu bino bizze bitambula naye mabegako nakolako interview emu ku kintu kya Nobat ng'ekibiina tufaayo nnyo okulaba nti nno bannaffe tubabeererawo mu mbeera yonna kyokka nga ate kyalibadde kyankizo nti singa embeera ejja nga oba oliawo ya mulimu nga bwolaba ekyatuka ku big event bakukwata bakoze omulimu bakukutte efaana gwe bityo tuyiwawo nnyo nnyo omubiri nga mungi kati ku nsonga zino ez'entalo za abantu ziri pasono ebiseera ebisinga zituwa obuzibu bakati bwolaba ensonga ya Nobat nze nagibeera mudda eyasooka kutabuka ne wizo nengenda nengenga famire y'amayanja naye nyinigano tubintu tusobole tubireke kwa byali kwata ku mulimu naye mabega batandika entalo eza wakola booti watono ebintu byolabedanga byabulabe eri buli sekinoomu nze nange nga balunywa kinnuma singa omuntu ajja n'ayingira personal life yange twagenze natuulako ne Nobat mabegaawo ne mugamba kiki naye obuzibu obutuufu era bunjawulo gamba bannayuganda Nobat n'abali mu kumusiba Nobat yafuna obuzibu bwesimanyi bamuli ku mutwe betaka kugenda kumukebera naye byava ku mulimu guno gwetukola engeri gye yaguyingiramu n'ekisawo ky'essente n'agupaaza ne tugezaako omulabula mujjukire babega wali abawangaddewo nga tumugamba no tosobola kujja mu industry n'otandika kuba osanze omuntu bamugula miliyoni 2 n'omugula 15 tojja kuwangaala era olutalo yaleeta lunene nnyo ng'aluza tumulwanyisa naye ng'abantu nti oli bwaba munno aba munno kubiriza bannange bonna tuveeyo era nze kennyini bali njagala ne bannange abalala okulaba nti olunaku lw'enkya tugendagenda yeruzira mukyalira twogereganye naye tulabe ngezeza okuingeginga abamuvunaana tubidde ku mukulu w'edirisa musuuza naye tankutte nenoonya ku kamiliyoni sinnamufuna ndoza bali bize mu campaign naye omuwala gwe bayita tinatini mukyala mufunye ne mugamba waayo ensonga zino nagamba mbadde bize naye kankuddire tulabe tusobola okukwatagana so ngezaako okukubiriza abantu bonna n'abakulu abasobola okuyingira mu nsonga eno kwatagane n'abavunaana kwa kino kyendoza nti kyekikulu twogeraganye n'abavunaana omusibe waffe basobole omusonyiwa aveeyo bw'anaabeerayo ennaku 2-3 ajja kupondooka basigwe kusooza omusiba oba yali musiba oba yali fulufika era nzijukira nti yasooka n'awaganyala ku nkomera ate n'apondooka so ndowooza nti ekitaabe kiwuka nga kyekimuli mu mutwe ajja kumanya nti nno byakola tebimwongerako akkiriziganye wamu naffe bw'abanga nnyini musango kagukola tannatuuka kukwemenya kati fe abamuwolereza naffe tufuna obuzibu bwawotandikira is he still a promoter akyali mu kibiina kyamu obwa Pulomoota nga bwe tutalina luggi lugula kuyingira nakufuluma feeno tumulina naye byakola ebikolwa bye bibye bya buntu si bya Pulomoota era saagala kuloza nti ndo baPulomoota bakola bwe bati ekyo kiki kya buntu naye omulimu kubanga omulimu gwaffe nansawoyo era bw'ofuluma naye oba n'ogirekayo Okay, ndowooza mufunye updates katongere okubanga tusaba bitambule bulungi that is promoter balunywa yakulira banne nno buvunaanyizibwa byetisse bungi abantu abamu so far ebyo bye bigenda maaso era katongere okusabira munnaffe
asobola okuva mu komera. You know, sometimes they tell people akwagalize komera taba muno lyokya. Abali bakoze ku misango nogendako mu komera muba mubimanyi. So let's hope for the best results. Jackson ali mu field mountain ndio batakamu ensimbi bakugamba nti tugenda kuwaka Christmas